enkuba bikocho eyafudde emba ku Sunday ewedde yaleka essomero lya Chimbumba Primary School mu disitulikiti y’e Kisolo nga lisaliddwako amazzi era olunaku lw’eggulo twakulaze embeera essomero lino gye lirimu. Ekyobulabe abaana twabasanze bo bali ku mugano nga balinga abafunye ekyokuzannyisa era obwedda bangi ku bo tebaagala kuva mazzi gano agalabika nga makyafu. Okusinziira ku bakulira essomero lino embeera eyongedde okwononeka nga mu kiseera kino abayizi baweze 20 abali mu kujjanjabibwa omusujja gw’ensiri ku ddwaliro lya Chahafi Health Center 4 erisangibwa mu Chahafi Town Council. Mfitumikiza Stephen akulira essomero lino agamba kino kivudde ku mazzi amakyafu kubanga waliwo n'abo abalumbiddwa obulwadde bw'embiro. Like 20 they are now admitted at hospital at Chahafi Health Center 4 because of this floods, they are suffering from malaria. Others, they are suffering from diarrhea, like that. They are now admitted. So now we are requesting the government to take action for that issue. Dr. Crofas Mugenyi, Kamisona w'ebyenjigiriza ebisookerwako mu Ministry y'ebyenjigiriza, asabye abazadde okugira nga beeyambisa obutimba bw'ensiri, gavumenti bwe yagaba mu maka ag'enjawulo okukendeza ku nsasanya obulwadde bw'omusujja gw'ensiri. Ate n'ebintu byonna ebireeta obukyafu okulaba nti ensiri ziyinza okuzaalira kumpi n'awaka, balongooseewo babeere mu environment nga nnyonjo, kisobozese kuba nti abaana bafe tubakuuma nga balamu. Era twasabye abakulembezi mu kitundu kino okulaba nti baggulwa emikula amazzi we gayita tusobole okulaba nti tulwanyisa amataba gano. Mu mbeera eno ebibiina bingi biri mu mazzi ekikalubizza ebyensoma y'abaana era ekitongole ekidduukirize ekya Red Cross kiriko weema 3 zekiwaddeyo okugira nga zikozesebwa ng'ebibiina. Tutaddewo tents 3 nga buli tenti esobola okuakomodatinga abaana 2 okusobola okulaba nga okusoma kwabwe kugenda mu maaso nga tekutaataganyisibwa ate abaana babadde bagenda kukola bibuuzo. So kino kibayambako okukola ebibuuzo byabwe okugenda mu holiday ate n'abali mu candidate classes osigalawo nga basoma ng'enkuba ate batataganyiza. Irene Nakasita, omwogezi wa Red Cross, atubulidde nga bwe waliwo n'obuyambi bw'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo obuweereddwa abamu ku batuuze abakosebwa amataba gano. Twagala okunyongera okunyenyitiriza okusomesa abantu babeerewo batya mu mbeera eno ey'enkuba. Abantu abasinga tulabye nti emyala mingi gyanjadde olw'okuba bazimbye mu kkubo ly'amazzi. Kati abakulira essomero lino baagala gavumenti esitukiremu ebeeko n'obuyambi bw'ebawa ng'embeera tennaba kugaga. Kinajjukirwa nti essomero lino lyalumbibwa amazzi omwaka oguwedde era kino kyataataganya nnyo eby'okusoma.